Zaagenze okuwera ssaawa bbiri ez'ekiro ekyakeesezza olunaku olwaleero nga bannansi mu ggwanga lya Ghana bakyasimbye lwakasota okulonda omukulembeze w'eggwanga omuggya. We twogerera obululu butandise okubalibwa mu bukuumi obw'ekitalo nga bannansi bali bulindaala okulaba ani anaalya entebe y'obukulembeze bw'eggwanga lino oluvannyuma lw'okulonda okuggwa olunaku lw'eggulo. Abantu abawerera ddala musanvu be baabadde mu lwokaano nga ku bano mukaaga baabadde basajja ng'omu yekka ye yabadde omukyala amanyiddwa nga Nana Konadu eyaleseewo ebyafaayo ng'omukyala eyaakasooka okwesimbawo mu kifo ky'obukulembeze bw'eggwanga mu nsi z'obugwanjuba bwa Afrika. Okuvuganya okw'amaanyi kuli wakati wa pulezidenti aliko kati munnakibiina kya National Democratic Congress John Mahama n'eyazirwanako munnakibiina kya New Patriotic Party ekiri ku ludda oluvuganya gavumenti amanyiddwa nga Nana Akufo-Addo. Bannansi balonze abantu be baagala okusinziira ku bye bazze babasuubiza mu kampeyini ezizze zikolebwa naye nga bano bagamba baagala nkyukakyuka. Bakooye ekibiina ekiri mu buyinza ekya National Democratic Congress John Mahama mw'ava olw'okulemererwa okutuukiriza ebisuubizo byakyo eby'okuddaabulula eggwanga naddala mu byenjigiriza nga kw'otadde n'ebyenfuna. Kampeyini ez'amaanyi omubadde n'okulwanagana wakati w'abawagizi b'ababiri bano zizze zikolebwa mu kaweefube w'okuwenja akalulu nga ne ku bbalaza ya ssabbiiti eno ku nsalo ezaawula Ghana ne Togo abantu baakubagana omuntu omu n'alusuulamu akaba. John Dramani Mahama ow'emyaka 58 ye mukulembeze wa Ghana ng'ekifo kino akibaddemu okuva mu mwaka gwa 2012 nga yasooka kubeera mumyuka wa mukulembeze okuva mu mwaka gwa 2009 okutuusa mu mwaka gwa 2012. Kigambibwa nti singa Mahama awangulwa, ye mukulembeze agenda okuba asoose okuwangulwa okuva Ghana we yadda mu nfuga ey'ebibiina. Okulya entebe y'obwa pulezidenti mu Ghana, olina okutuusa obululu ebitundu ebisukka mu ataano nga bw'otabituusa tolangirirwa nga mukulembeze wa ggwanga. Ng'obululu bukyagenda mu maaso okubalibwa, we twogerera omukutu gw'ekitongole ky'ebyokulonda ogwa website gulumikiddwa ng'ebyama byandiba nga byasomoddwa dda abantu abatannamanyika.